weewaawo magulu ga nkuba gajja na muyaga ate ag'entungo bagogerako nti gasigala mu ssibiro n'olwekyo sijja kubanga oli omuwabutwa w'ekyejo bagamba omuwabutwa wa kyejo ekiwanga akiyita ngoma amagumba agayita ndege essanja aliyita mbugo mu ntungo mwakuba endiri bannange muliyo mutya abalungi bazzukulu bannambye abatusuza omwoyo kumpagi ng'omutwalo twesiimye nnyo kuba nti nno gye muli mutulindiridde okufaananako lukubi lw'amavi alinda akawango k'omulugenzi nze saava bosa musisi munabusiro kaawonawo wammwe era nga ku mulundi guno ngenyiwaddeko ewa mukwano gwange Sonko era nga y'omu ku mikwano gyange abatono abafaayo era abasitukiramu bwe baawulira enjega eyangwako mu Buganda muno nno abantu kati batono abalina omutima okusobola okudduukirira bannaabwe simanyi lwaki oba kwerumirirwa kwokka abamu kati beerumirirwa bokka naye abantu tusigaza batono abalina omwoyo ogwo oba omutima okusobola okudduukirira bannaabwe baba nga bagwiriddwako obuzibu. Mukulu Sonko ono y'omu kubanzirukira nga ndi mu ddwaliro ate ne mu mbeera nga tuli mu kunoonya obujjo tulabe engeri gye nzizaawo amannyo basebo ne bannyabo. Mukimanyi nti ng'ennaku z'omwezi 6 Kasambula nagwibwako enjega nagwa ku kibambulira kyali kiguuko kyennyini bwe nagwa mu basajja abatemu ate nga babbi tebantwalako byonna naye ne batanviirakaawo bagamba nti nkwawabidde takuviirakaawo ate banzigyamu amannyo era nga kati njogerera mu bikookolo bino oba bimasiki mbeera nga temundaba bulungi amannyo gano gaavaamu ate bwe njogerera bino abasawo bakantemye nti nagano agaliraanye gali agavaamu nago era gagenda kuvaamu kubanga gakutuka abasawo bakizudde nti emirandira gyago gyamenyeka naye enteekateeka gye nataddewo empya kwe kusaba bazzukulu bannambi nti mumbagire nga mugula ebitabo bye nawandiika buli kitabo ky'ogula ensimbi ezo zigenda ku ddwaliro bansabye obukadde okusooka bwadde 2.5 nga bakalaba amannya 2 naye kati waliwo ate ne gana 2 ge bazudde nabo gaakuvaamu kitegeeza emiwendo gy'ensimbi gipaaluse kati girinnye naye mukulu Sonko lwakitegedde yagambye nti ekitabo lulasanga tusooka okireete wano era kyo yakyeyiyeemu yakiguze. Njagala okumwebaza mukulu Sonko weebale nnyo weebalire ddala taata weebale nnyo wawagira mu ddwaliro wampereza obuyambi nabulaba bwannyamba nnyo kyokka n'ekitabo era okiguze munange weebale nnyo weebalire ddala weebale kujjanjaba taata weebale nnyo tojjanga okwo ate era n'ekirala nkwebaza okwagazisa abaana baffe bano olulimi kubanga entamu ewulira muliro muberyeberye ate era ezinaabala tezirinda kugobe kulanda ezo ndo zibeera mpindi abaana bano kye balaba waka kye bakulaba manyi ate omwana akulira mu kuwagala olulimi lwe n'obuwangwa bwe abawanjawulo ku mwana akulidde mu buwangwa obwabeeru oba abantu abalala kale bambi weebale nnyo weebale ddala sibanjulidde abato bano ono ye gwokyalya Christine ono ye Semwanga Petero Semwanga abantu babuzeeko balamuseeko nti bannange tebalamusizza balamuseeko obalamusizza Christine balamuseeko abantu abatulaba tubalamusizza gamba tubalamusizzaako bassebo ne bannyabo akyali muto naye nga ono muzzukulu wa Kisolo Sebyoto Muwanga eweza mu Busujju akabbiro akamanyi bulungi mpaza akabbiro ki akabbiro kanene akamanyi kale nno bannange olwaleero ngenyiwaddeko mu maka ga muganda waffe ate mukwano gwange mukulu Sonko ow'Engonge nenyanyirizibwa bulungi ddala ate n'okuwagira n'awagira omulimu guno okuwandiika kubanga bannange okuwandiika si kwangu omulimu gw'okuwandiika gwe gumu ku mirimu egisinga obuzibu so lwe tuwandiika bwino waffe ono tasiimuuka asigalawo tuba tukuuma ebyaffe si bwe guli wama tuba tukuuma ebyaffe kale no kyekyo Ssaabasajja kyatukuutira omanyi omulembe guno Kabaka yagwa abavubuka abantu bandyebuuza nti Nabusiro nga muvubuka nnyo okuwandiika ebitabo edda omulembe guno Kabaka olw'okuba yagutuwa ye maaso moogi alengerera wala teyakola nsobi kubanga wabavubuka naffe tulina okukola ebiweesa Buganda ekitiibwa kale bwe tufuna abantu abatusimba emabega ne batuwagira nga mukulu Sonko kituwa amaanyi bagamba omunafu agenda okubanja gweyawula ng'emabega waliyo essajja kati olugero abajjajjaffe nalwo mululaba kale tuwagire nnyo ebintu byaffe mwegombeko ku bantu nga bano namwe muwagire
bwe bubaka bwange olwaleero naye nga neeyanziza nnyo mukulu Sonko. Weewaawo taata. Weewaawo taata. Mpozi mbadde nsaba oba olinayo obubaka nga tunawumbawumba bwonna oba kutumira ku bantu oba bwonna bwonna. Bannange ntumira nnyo baganda bange bonna. Weewaawo. Ntumira nnyo bakitange bonna. Weewaawo. Ntumira nnyo emikwano gyange. Mazima. Abasinga okumbeererawo. Bannange mwebale nnyo n'abantu benkola nabo bannange. Mwebale nnyo mulina be mutuma. Tweyanziza nnyo tweyanze. Katugambe nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.